Balamusiza akumwe naba na Uganda. Namu finna fivina bagobera Spikenews Uganda. Tebaza gwena agoberera. A subscribing na sharing na watu kubirako natuweza ko message. Munangu uli munafe. Mastrage eno jetulimu. Eyo kununule nsi yafe. Okuva mikono java sivira mubwa wano. Abaji okuwa mbensi yafe no kujitwala. Umulimono gwa manyi. Kweta gwa manyi manji. Kuvango buzi wetu chirina mumu. Nchichani vade changu. Na ye abatukolera mube vanji. Ate chintu netuba antivakade bafawati soka mubalu awo. Basirika nyo. Tufula wakati. Omuntu ayogere kitufu. Tetumutegera. Ayogere chovulimba. Na hii tetumutegera. Ndoza. Kumu awasuma koku apisaidi. Yalimu South Africa. Elimu factors exaggerisa. Yembele eno jitulimu. Bakade bafibagia ni batutega akantu. Omuntu ne mumuleka na avira mbukulembeze miaka satu malamba. Nijira lanzi chene uza vulijo. Omusajuna ya itawa. Omuguira gumari mumanyi. Najafuka president. Chintu echu nchachivu. Zanayi simanyo vani alimpa ansa. Omusajja. Kati ngera Spikenews Uganda. Tutambu deno mnange. Aba subscribing amuli mamanyi. Era muli wakawechi mtuchitwala. Kati ulo alero, ebintu bibiri. Njagala tukunulemu. Wapi satu. Umanyi luli tuakola o video. Yali kwata kumwana muwala ono. Gwetumanyi fenesi yona gwe manyi. Jaini cha mkuhongo. Abasajja gwebasa zewo kuleta. Ulo kubanga munange Uganda tuli desperate. Chikwegamba chona chona ichija. Chitumala. Chikwegamba ichiringa ichipara stress. Tubukira chivukira netugenda necho. Okumanya Uganda tuweddemu integrity. Omuntu nodiro mwana wa muno gomanyi nti alina obuzibu ku mutwe. N'omusindikiriza agenda afu. Anaki. Ofa Uganda tulagawa. Tetukyalimu buntu. There's no integrity. Esente zatufukira sente. Diversion zafuka diversion. Katonda wangu. Omusajja ono Museveni yatugira n'ebisirani mu nsi yaffe. Ebitaalimu. Kati bye tulaba. Kuba ng'omuntu ali nomo. N'omusindikiza agenda afumira omuntu atali ali abnormal. Alina obuzibu ku bwongo. Kanange, what is that? Omanyi munnange. Tubyaffe tubyogerako ne tubirekaawo. Then abalala. Ni matanikira au. Obuzibu wetu chalina. Tuline vintu vinje yoko gira kona. Na ina ambe chali ntini. Meseji ya fetuka kubantu watini. Na iba tunamalo kuwela. Nduze meseji ya kutambula. Kati chintu echira la chetu wakala fukunule. Umajiba nange Uganda. Tuta agechi sacha muka mkutu kwa atirako. Tuwa adewa no. Ngavaan tuwafa. Evizu vini mkampala. Ifizuvini mu Central Region, ifizuvini mu Uganda. Na yawa wakaba parliament vasivisi. Omusajjo mukulu. Ya soka na udi sabana Uganda anti ayimiri denavo. Ifizuvi ifisinga vili mu Central Area, part constituency ye. Kwanga abana abasinzo kutibwa, bali mu Kampala. Abasinzo kuambibwa, bali mu Kampala. Obuja njavi obubie nyo. And remember Uganda is the central business. Ye capital ya Uganda wakungandua bulichimu na yomu sajolo tava yoku kukonde minga viko lwevyo ya vude yoku koma kusocial media iye katifa wana Uganda na nitusiriketu nitasobula kuchite geranti si diversion umanyi kati yomu sajolo natufugide kupropaganda diversion yovulimba na ovuli ya ye natasobula kufayo kugira kufintu hivyo imirambo ngeri jigwa. Ngomuntu ajamu abana b'abantu injala abakulamu amanyo abana babalawa babajamu ensigo batunda ebivumba abana bakadama bafira ku mawanga entambula mbi ebisale by'amasomero byafuka nga bisale by'amasomero n'ebyobujjanjabi
abasajja abakulu bano tebateetanga ku parliament floor ya parliament yavuddeyo mu social media Uganda twatuuka ddi wano era ani alinunula Uganda eno tujja kukola tutya ffe abawansi tulyanunula tutya mubuno obuwambe mwe tuli abasajja bano ekulonda ekutuuka bagenda ne batukwenyakwenya yaawo n'obusentesente ndowooza mwalaba ekyali Kayunga ng'abasajja abakulu basimbidde layini 12,000 ne bagaba obululu okiraba kati kye kino musajja ku bizibu ebiri mu Kampala ebizibu ebiri mu Uganda omusajja byonna byonna abibuusizza amaaso afuddeyo okugamba social media mukama twatuuka ddi wano era ani alitununula ani alituyamba nga abannayuganda okuvaayo okutaasa embeera eno tewabula afaayo okujoogerako kati ekintu ekirala ekyo nze nkiresaawo omulala ajja kyongerako yegundi ono kanso eyavuddeyo ayo nabako ebintu byanyonyola oba byatanya ahana Uganda omulamwa gwe tuliko mulamwa ki abagala enkyukakyuka omulamwa gwe tuliko mulamwa ki omanyi bana abasajja batusettingamu diversion netubeera okwo mwezi mulamba gundi wamuwulidde gundi wamulabe yamukubye gundi wamuwulidde gundi epanga neriyita kwegamba simanyi nakumanya tuliwo n'abasajja bano abasajja bano basajja wabi Museveni ekyo nkiresaawo naye nga tulina okwerinda diversion zo nyingi zijja ebintu bye batubba ebintu bya buseere ebintu byonna byonna byafafaagana abasajja bano nga bwe bavaawo bwe bajja okutubuzaabuza n'okutudyekadyeka Spikenews Uganda.